Omutawano gw'amaanyi kugudde mu kifo ekisanyukirwamu ekya Freedom City Namasuba ku Lwentebe. Abantu mwenna mwenda bafiridde mu kagugumuka akabaddewo mu kiro ekikeseza leero mu bikujjuko ebyokumalako omwaka 2022. Abafudde kuliko abaana abato n'abantu abakulu abatanategeerekeka mannya nga kigambibwa nti babadde badduka okuva mu kizimbo mubadde bino nga bagende ebweru w'ekizimbo okulaba ebiriroliro ebibadde bikubwa wabweru ekireesewo okwerinnyalinnya nga buli muntu alwana okufuluma. Poliisi oluvannyuma lw'okutemezebwako efubi okuddusa bakoseddwa mu ddwaliro e Mulago kyokka abamu ne bafa nga tebannatuusibwa mu malwaliro. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luko Yesigire ategeezezza nti emirambo gy'abagenzi giri mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago songa n'okunoonyereza ku nfa y'abaana okutandikiddewo. Poliisi ekatu eri mu kunoonyereza ku kikolwa eky'obulagajjavu ekyabaddewo olunaku olwaleero ku Freedom City e Namasuba. Nga kino kyaviddeko abantu mwenda omuli abaana abato okufa oluvannyuma lwa stampede eyabaddekowo ku ssaawa nga mukaaga nga emusa amaze okulangirira abantu bafulume abadde ekivvulu okugenda bweru okwerabirako fireworks. Embeera eno yaleeseewo akajagala oluvannyuma lw'okulaba fireworks era abantu okuddayo batandise okuwanuka ku madaala abamu n'okulinnyiribwa abaana abato okulemwa okufuna bye basiza ekyabaviiriddeko okuba nti tubafeera mu mbeera eno. Abasirikale baffe babadduukiridde nga mwe muli ne ba first responders abalala ne basobola okutwalibwa mu malwaliro ag'enjawulo naye kikakasiddwa olunaku olwaleero nti kwabo abatwaliddwa mu ddwaliro waliwo abaafudde era nga baweze abafu tubala mwenda. Emirambo gyabwe gitwaliddwa mu ggwanika e Mulago era nga tugenda mu maaso ne kaweefube okumanya amannya gaabwe bonna. Ebyo nga biri bityo abakulembeze mu tawuni kanso y'e Kalungu mu disitulikiti y'e Kalungu bekkokodde omwaka oguwedde 2022 bagamba nti gavumenti yasaze ssente zaabwe nnyingi era kizingamizza emirimu mingi. Muzaffar Nsubuga katuwa ebisingawo. Ab'obuyinza mu kitundu kino ekya tawuni kanso y'e Kalungu bagamba nti omwaka ogwo oguwedde 2022 gubadde gwa kusoomoozebwa ebitagambika mu buweereza bwabwe olw'obusente obutono bwe bafunye okukola emirimu gy'ekitundu kino ekya tawuni kanso y'e Kalungu. Kiraga John ono nga ye ssentebe wa tawuni kanso y'e Kalungu era nga ye ssentebe w'abassentebe ab'eggombolola eziri mu kitundu kino eky'e Kalungu ategeezezza nti gavumenti mu mwaka ogwo 2022 esaze ssente naddala ezikola enguudo mu kitundu kino ne Kataga ekiviiriddeko abatuuze okukaluubirizibwa mu byentambula. Kiraga John agamba nti mu mwaka guno omujja 2023 gavumenti esaana ebeere ya kisa ewe tawuni kansa n'ensimbi ezeegasa era onajjukiza omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa nti mu mwaka guno asaana atuukirize ekisuubizo kye kye yeeyama mu mwaka gwa 1996 bwe yali mu kitundu kino ng'asaba akalulu bweye ya mokuiwa kolansi olugudo olwasule koti olonga lweru vevira Maria okudde gomba ngaluno nejebuli eno teruda abirizibwanga luli mu kiseera sako mu mbeera embye nnyo era okumukusomoza okutufunye nga Kalungu yo nokutwalize wamu bwe buzibu bwa makubo fe tusobodde akasente akatono akazo kakozesa tusaba ndoza ne government engudo zaayo enene kuba tukabye banga dene tuise tukoze amalobozi mangi nyonga tusaba government atenga yakyeyama kubanjagala okujukiza omukulembeze wa fawe gwanga nti bwe bali bakuba campaign ne omukulu semwogerere yali yesimbiddewo nali mwana mutonga ndi mu secondary school naye najja mu lukungana lwe n'atutegeeza nti olugudo lwa sule koti lwe runo olugudo luvevira mali yogenda egomba nti agenda kuluwa kolas okuvuula okutuuka olwaleero simanyi oba abannaffe abamuli okumpita bamujjukiza nze njagala okumujjukiza kuba nali obwongo bukyakolera ddala bulungi namuwulira nga yatugamba nti olugudo lwagenda duyiwa kolas tumusaba atuukirize ekyo ate era n'olugudo lwaffe runo oluyiva Kalungu gende bukulula na lolubera mu mbeera mbi kyennyamiza nti abantu osanga bayita buyise eyo balibali okusobola okutuuka ku nguudo oba okusobola okutuuka ku mirimu gyabwe. Nsaba gavumenti ekole ekyerina okukola enguudo zaayo zitereeze tusobole okubeera nga abantu baffe bakola emirimu gyabwe bulungi. Ku lwa CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffar e Kalungu mu Buddu. Abatuuze mu luka gw'eziba akasanja tawuni kanso mu disitulikiti y'e Wakiso bekkokodde embeera embi gye bawangaliramu amalwaliro gali wala nnyo nga n'enguudo mpite ezikyayitikamu.
abatuuze bagamba nti abakyala abazito bakalubirizibwa nnyo okutindiga engendo eza kilomita 12 n'okweyongerayo okutuuka e Kasangi mu Town Council. Ab'embuto abamu ebyokunywa eddagala babivaako dda kubanga enguudo mbi tezibasobozesa. Amalwaliro tetulina tumuluka tusobola okufuna obujjanjabi nga mulimu n'eddagala. Tuli bubi nnyo abakyala, tetulina malwaliro oba n'olubuto otambula olugendo okuva eziba paka Kasangi, tolina ntambula yonna naye tuba tusaba batuyambi. Lidia Naloiso, bannange tusaba buyambi. Eddwaliro tetulina, olugendo lunene okuva eno eziba ogenda e Kasangi kilomita nga 12 otambula otuuka mu ddwaliro eriri okumpi, omwana tebamujjanjaba ebiyinza okumujjanja nga lya wala, so bannange tusaba kutuyamba otuukayo omwana wo ng'obulwadde bumutabuse. Harriet Nankivu naye ng'obulumi tulina bw'amaanyi, tulwala tetulina bujjanjabi, amasomero abaana bonna tetulina masomero, amazzi tunywa makyafu, kati tuli awo tuli mu mbeera mbi nnyo, tusaba ku buyambi. Abatuuze era balomboza ekizibu ky'amazzi amayonjo nti era mu kitundu kyabwe temuli ssomero lya sekendule n'erimu. Mulumba Fred omusawo w'okukyalo kino agambye nti wakati mu birwadde rwadde ebyeyongera omuli omusujja, eddagala eribaweebwa ttono nalyo ttono ate nga bonga aba VHT ku byalo bakolera mu bugo by'obutagambika. Kati nga ffe aba VHT tugenda tubasindika Kasangi era nga teri ddagala, eddagala lyebatuwa tebalitumala, naffe waliyo omusujja baabadde ennaku zino bampa doozi 5 ku kyalo ky'ennina nga tezimala dungi n'okumu, bubalowooza nti abantu balowooza ddagala tulibba naye bo tebatatuwa ddagala era tetulina ddala n'akamu, ate wadde tuwayo wadde akasaana tetukolera bwereere bulungi bwansi, naye omuntu n'obonaabona okuva ddi paka ji wadde okuwayo kino otuleka sabbuuni kaakano wadde nungi n'ogumu tulina kyetuli kye tufuna. Mujabi David Jingo Sentebe omuluka ogw'eziba yeegayiridde gavumenti bayambe ku byobulamu n'ebyenjigiriza kubanga biri mu mbeera mbi. Embeera mwe tuli mbi nnyo kubanga omuntu okutambula okuva eziba okugenda okutuuka e Kasangi owa bodaboda okutwala kusaba siringi si mutwalo gumu n'ekitundu amagenda n'amadde okuzza, naye ffe abali wano okumpi abalinanaganye state house abalinanaganye ne muzeeyi emyaka gyonna gye tubaddewo okubanga tuli mu mbeera eno, oluguudo lubi, amazzi amayonjo, tuli ku nnyanja ffe abantu b'oku nnyanja ffe ffenyi twandiba tufuna amazzi amayonjo, tetulina mazzi mayonjo, tetulina mu ssomero lya gavumenti n'erimu erya sekendule, omwana okutambula okuva wano okutambula ogenda e Buyege atambula kilomitas ziri 12. Yakulira ebyobulamu mu disitulikiti ya Wakiso Dr. Mathias Lugoro byategeezezza nti nabo baagala nnyo okutuusa obujjanjabi ku bantu naye obuzibu okusinga buli ku bufunda bwa nsawo. Omusumba w'essaza lya Ekereziya ya Katoliki ery'e Masaka Kitaffe Seriferus Jumba alabudde abantu bakomye okwekwasanga ebbula lya ensimbi nti kibalemesezza okutukuza obufumbo bwabwe. Omusumba Jumba bino abyogeredde mu kitambiro kya misa kyayimbidde maka ga Dr. Kigozi Godfrey n'omukyala Grace Kigozi kubanjagulizo okweza emyaka 25 egy'obufumbo obutukuvu esangi mu disitulikiti ya Wakiso mu ssaza Busiro. Abuuliridde abafumbo okukomya okutunuuliranga ebyenfuna mu maka wabula babeere bumu bakole ebibazimba mu maka gaabwe era basobole okubiyagaliramu. Atenderezza nnyo famire y'abakigozi olw'okwagala ennyo Katonda waabwe n'okukuliza abaana mu ddiini. Abati abantu abamu bagamba nti ekituganya okugattibwa kubanga simuzimba nju oba tusooka kuweerera baki baana, naye ate eneema ebayamba okubungira abaana eri mu matigimawo lisakalamentu eriwo omusajja n'omukazi eneema ey'okunyweza ekiragaano ky'obufumbo n'okugunjula obulungi abaki abaana baabwe. Kukamba tuina spiriti etuyingiddemu eya materialism nga tesinnatuuka kuleeva eyo. Omukolo guno gwetabiddwako Oweekitiibwa Maria Mayanja Nkalubo Naseje n'Oweekitiibwa Agnes Nabulya Nkugwa era n'omukungu Emmanuel Kazibwe n'abalala bangi. Abakulira ebyobulamu mu munisipaali y'e Nansana bakyomedde nnyo abatuuze abasussizza obuligo, abatuuse n'okumaasamaasa ppamba ez'abaana ne bazisuula mu lukale nti bano bagenda kubayigga bakwatibwe. Omusasi wa Fesalo ngo Charles Kauma Masembe ali ludde eno n'ebisingawo. Abo bwe tunaaba tukutteko ekirungi tulina ekkooti wano e Nansana tujja kuba tubavunaana mu mbuga z'amateeka era nga tubavunaana omusango gw'okumaansamaansa obubi obukyafu mu bantu baffe olw'okubakubiriza obadde olina omuzo
ogwo guveeko n'okutandika n'omwaka gunonga gutandika. Oyo abadde Kaliro nga y'omu kubavunanyizibwa ku byobulamu mu municipality eno abadde ayogera ku nsonga ya pampa z'abantu abantu zibasula ku kasasiro n'okuzisaasaanya era ayongera n'agamba nti pampa zisobola okusaasaanya obulwadde era nga kino mpanga kulabula pampa tezeetaaga kusuulibwa nga bwoba oyagala pampa zino okuba nti nazo bubi bwetaaga okusuulibwa mu kabuyonjo tugenda tandikira ddala okuyigga abantu abasuula pampa ez'ekika ekyo mu mazzi mu myala gyaffe biki tugenda tutandika okubayiggira tujja bavunaana ng'abamansa ti obujama mu bitundu byaffe nga baagala okulwaza abantu abalala pampa oba osudde bubi yennyini kuba oli naye muntu era asobola okusaasaanya obulwadde era tujjale tusanga ng'abantu baddira pampa ne bazisuulira mu kasasiro era ensonga eyo njagala okuvaayo n'amaanyi mangi nti bannange tulekerawo okusuula pampa mu kasasiro oba okumusuula buli w'olabye agenda kuba asaasaanya obulwadde nti naye kye batajja kukkiriza ge mazzi abantu ge bata ne gasaasaanira mu nguudo ne mu myala kuba nga tawuni ng'eno eya Nansana Municipal Council tetulina payipu zitwala mazzi gano agavudde mu binaabiro biki byonna amazzi gonna agafubutuka mu binaabiro ge bozezzaamu engoye gayina kusigala olina okulaba nti mu poloti y'omwo ogakwasaganyiza ng'osima sock pits mwe zigendamu neera mu kukyo nga bwe tugambye nti eno municipality of choice nkubiriza abatuuze baffe nabo bafuba okulaba nga amazzi amakyafu tufuba okulaba nga tugasimira sock pits mu poloti zaffe nga tegayanjaalira mu kibuga era kwongera kukikyafuwaza kulwakya basaako masembe wano e Nansana Sentebe we NRM raka yavumiridde entalo n'okwerumaaluma okususse mu bana NRM nti biremesezza raka y'okugenda mu maaso newankubadde gavumenti yeekoze ekisoboka okuleeta enkulaakulana Sozi Sekimpirwazi Sentebe wa NRM district ya Kai Robert Benon Mugabi ngero niyabeerako sentebe wa district okumala ebisanja bibiri agambye nti okulwanagana bannakibiina kya NRM district eno erakai kwongedde okukonzibya emirimu n'enteekateeka za gavumenti eri mu buyinza era n'agamba nti omwaka oguwedde 2022 gubadde mwaka muzibu nnyo kubanga pulogulaamu ne pulojekiti za gavumenti zonna ezaateekebwateekebwa mbawo nakimu kikoleddwa Robert Benon Mugabi era alabudde banna NRM nti okulwanagana senga banaakutwala mu maaso ne mu mwaka guno ogwa 2023 obuweereza bujja kwongera okweveera ng'era kino kiyinza okuleeta ekibiina kino kya NRM okwongera okukola obubi mu kulonda okunaddako bwe kunaabanga kutuuse Robert Benon Mugabi agambye nti newankubadde nga pulojekiti ezimu ye ziyaleka ku mmeeza nga zirina okukolebwa nti kyewuunyisa nti nakakati zirina kukolebwako kyokka nga n'abo abaalondebwa mu kanso abandibadde bateeka ebiteeso bino mu nkola bali mu kulwanagana n'okuyombagana gavumenti ya NRM obuweereza bwayo bukyali straight era bukyagenda mu bantu naye abantu olumu abaweebwa obuvunaanyizibwa okutwala obuvunaanyizibwa okutuusa obuvunaanyizibwa obwo ku bantu bakola mu luzungu kye bayita sabotage ne weesanga nti enteekateeka zigootaanye eza NRM zebeeyina ku bantu baazo n'olwekyo nze ngamba singa tukkiriziganya ne twongera okulonda obulungi ne tulonda abantu ba NRM mu bitundu ebisinga obungi NRM ejja kugenda mu maaso oluvannyuma Robert Benon Mugabi yagaliza bannarakai omwaka 2023 omulungi era n'agamba nti muguno omwaka mwagenda okutuuliza olukiiko olw'amaanyi olugenda okuleetera okwezi obujja mu disitulikiti eno mu kibiina kya NRM ku lwa CBS FM leediyo y'obujjajja nze Sose Kimpirwazi Rakai Abakulembeze mu Bwakabaka mu ggombolola ya Mutuba 21 Lwabenge mu disitulikiti y'e Kalungu basanyufu olw'abannalwabenge abagenze mu bungi mu lubiri e Mmengo okubugiriza Nnamunswa ng'ayingiza abantu b'omwaka omujja Sibambi Franka omwami wa Kabaka w'eggombolola eno nga yakulembeddemu ekibinja ekyavudde Lwabenge okugenda mu nkuuka ya Kyabasa Vimba agambye nti empologoma baagipukiriza bulungi ddala era abaweesezza eggombolola eno ekitiibwa Sibambi Franka bw'ati asabye bannalwabenge okwongera okuba abawuliza eri Nnamulondo nga bwe baakoze nga baggulawo omwaka 2023 okusookera ddala tukulisaayo abantu ba Buganda abantu ba Buddu naddala bannalwabenge okuva mu nkuuka okubugiriza Ssaabasajja Kabaka bane mukulike eyo empologoma twagirabye era bannalwabenge twongera okubategeeza nti omwaka 2023 tweyongera okukola tubere bakozi okusobola okulaba nga tuza Buganda ku ntikko twekuume nawookerawo ekirwadde siriimu muntu omulamu yakola Buganda tujja kugiza ku ntikko nga tuli balamu ate nga tuli bakozi ate era tweyongere okuwuliriza eddoboozi Ebyo nga bikyali awo Nnamungi w'omuntu e Kalungu yakunganidde mu kifo ekisanyukirwamu ekyanana hotel mu kibuga Luka ya mu disitulikiti y'e Kalungu
wanga wano wabadde okukuba ebiriro lire ebyayingiza bannakalungu mu mwaka 2023. Bano baasanyusiddwa abadiji abakubye emiziki ejanyumidde bannakalungu okukamala. Dr. Byansi Moses Kalyango mutandisi w'ekifo kino ekyanana hotel yeebazizza bannakalungu olw'okumalako omwaka ogwedde n'abasaba nti ne mu 2023 basaana beewale ebiyinza okubasoomooza ng'ebibadde omwaka omukadde. Abasabye essira baliteeka ennyo ku kukola nga beewala obutabanko mu maka n'agamba nti bimu ku bisinza okulemeza abantu mu bwavu Era guno mwaka 2023 mwaka gwa kukola mwaka gwa buwanguzi era njagala kukubiriza abantu mukwano gyange bakulu bannange n'ekigambo ky'obutabanguko mu maka tulwane nnyo okulaba nti obutabanguko obwo tubukomya mu mwaka omukadde ogwa 2022. Banaffe n'ekyo ge mawulire agavudde mu bitundu bya Buganda. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasizi Nsubuga.